mwasuzeeyo mutya amakereke ga leero? Nze Ssekyanzi Douglas okubatabaala, anti omunafu atabaala omuyima. Nzize nateera okunombojja mbeeko eddene ly'entema naddala ku bakulembeze b'olukalu lwa Afirika. Essira ndisimbye kubeeyo mu Misiri, omukulembeze owookuna eyafugira ddala emyaka 3 bweddu ng'agi ali okwo alatta wamaggwe amanyibwa nga Husni Mubarak, omusajja eyayatiikirira ennyo ng'eyali omubonzi w'ennyonyi ennwanyi, era nga ono yamanyikibwako nnyo nga eyatendekebwa mu ggwanga erya Soviet Union. Omuweereza bwe mu magye wamaggwe yakulembera eggye ly'omu bbanga erya Misiri Egyptian Air Force okuva mu 1972 okutuuka eyo mu 1975 bamaye komanda. Olwo amanyiddwa nnyo olw'obukulembeze bwe mu ssematalo ow'eyo mu 1973 olutalo lwayita olwayomu kipawo olwali abamisiri balwanagana n'Abayisirayiri olwo okufuuka pulezidenti ono Mubaraka mu mwaka gwa 1975 ng'amaze okubeera nga alwana olutalo luli n'Abayisirayiri. Pulezidenti eyaliko Anwar Sadat yamulonda okubeera omumyuka we oluvannyuma lw'okuba nti yabayisa mu bingi era yatema eddene ly'amaanyi ku lutalo olwo olwaliwo wakati wa Isirayiri ne Misiri. Wamala okubeera nga afuuka omumyuka, olubuga n'ekifo ky'obwakomanda era nakyo yali akiyina. Oluvannyuma olwo basanga Sadat atirimbulwa. Ng'atootoye mu myuka era ye tewaliwo kulonda ng'eno ewaffe bwe tugira. Ye agendako obugenzi oluvannyuma lw'okusanga mukama we eyali amulonze ng'omumyuka we ng'atirimbuddwa. Mbweyo mu myaka gya 1981 olwo Sadat asaawa omukka ogw'enkomerero, Mubaraka akwata entebe ng'asaagirira era atandika okukaza omukono mu bitabo eby'enjawulo ebimukakasa nti mukulembeze wamaggwe obufuzi bwe bwaviira ddala eyo mu 1981 n'abakalakata okutuukira ddala mu 2011 gy'oli abalamu wano jjojjuuzi ebyaliwo mu bijjukira nno. Wano yafuga Misiri okumala ddala emyaka 3 bweddu. Gavumenti ye yamanyibwa nnyo olw'okukuuma emirembe n'amawanga g'ebweru naddala mu eggwanga eryo erya Amerika. Naye ng'eggwanga lya Amerika bwe liteeka essira wamaggwe omanya lirina kye ligenda okulondawo, naye era yavumirirwa nnyo olw'okunyigiriza eddembe ly'obuntu, obulyake, obukenuzi n'okukaza omukono kuba wakayanga gavumenti ye wamaggwe ng'emmundu agiteekera ddala ku mutwe gwa nsiri, anti buli eyavangayo ng'agezaako okuwakanya ekyo ekyali kisaliddwawo nga olwo alekebwa nga omukka yasizza dda ogw'enkomerero era nga n'ennyindo yenkata. Ebyo nno ebigambo si byange wabula naffe tubiwanula mu butabo bw'enjawulo n'omutimbagano gwe ogwa Wikipedia ogwa Mubaraka Husni Wikipedia. Wano nno okugobwa mu bukulembeze oba okuggibwa mu buyinza Husni Mubaraka mu mwezi gwa January mu 2011 wabalukawo okwekalakaasa kw'abantu eyo mu Misiri era kye bayita Arab Spring. We are saying enough for the regime. This is the corrupt regime. We are saying enough for this regime. Nga bakooye nga beetamiddwa
nga beenyinyala okuwuliza ku linnya ly'omukulu ono, era wano baamutuuma erinnya erya Falaawo owa Misiri owookubiri. Kubanga Falaawo yali yabanyigiriza nnyo eyo mu myaka eyo egy'edda, era kakati baali balowoozezza nti oba ono mutabani wa Falaawo, kwe kumutuuma Falaawo owookubiri. Husini okwekalakasa kuno tekwamuleka kyekimu, era kwamuwaliriza okuva mu ntebe nga 11 omwezi ogwa Februari 2011. أني لم أكن أنتوي الترشح لفترة رئاسية جديدة، وقد قضيت ما، لكنني الآن حريص كل الحرص على أن أختتم عملي من أجل الوطن ومصالحه. Okufa kwe Husini Mubaraka yafa ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa Februari, oba agamba omwezi ogwokubiri mu 2020 eyo, wambaffe we twalinga twenyinyimbwa, we twali twegoba n'ekirwadde ekyalumima mawuggwe abamu gwe bamanyi nga COVID mu kibuga Cairo ku makya ku myaka 91. Wamma we yasiza omukka gw'enkomerero